Katabani kange jangu nkubuuzeeko. Ebirabo by'abantu bibaseguliza. Gwalabye bawaze nakubuuzizaako. Bulijjo oyagala Yesu. Nnyo. Era mpulira nnyo essanyu okubeera nti nno ntuuseeko ku Canaan Land olunaku lwa leero. Oze naani? Naze n'ono omusajja mukwano gwange bamuyita Small Quizer era twakolayo oluyimba lwaffe olwa gospel era mbadde njagala nduyimbemuko kuba nabeera so inspired. Enjiri ya wano ennyambyeko mu career yange eyambye abantu bangi era buli lwenzijukira waliwo olunaku wagamba nti nno ekirabo ky'omuntu kimusembeza era kimusiguza ne kimutuusa mu maaso g'abasajja n'abalangira. Era buli kaseera wembangezaako nga nfunye obuzibu bwonna nzijukira kyenwanirira mu career yange era nkwebaza nnyo nnyo pastor. Oluyimba olutadde ku CD olutadde ku ki? Mwalutadde wali? Mululinaawo? Kale abantu tebamanyi nti owuliriza enjiri. Ewaka mbeerayo ku TV era mbeera mpuliriza enjiri nga njiraba ku TV kuba ebiseera ebisinga mbeerayo nga nina obeera nga mpuliriza enjiri ya Katonda. Kubanga ennyambako nnyo mu bulamu bwange ate nze olaba omusajja wa Katonda kuva dda. Era musajja wa Katonda talimba mudaali gwagulina mpola mpola kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Mugifunye flash ye? Ngawe wagamba kuva dda nze ndi mu Kyachina. Nange ndi mu Kyachina. Obalabye abakyachina wansi eyo? Balaba era ffe tuli bakkirizana. Nsanyusa obalaba muli bameka. Namwe mujje munyumize. Gwate ngambadde saakulaba kuwono. Mzee wange Yesu yebazibwe bannange. Nange mbadde awo mutona ngamba leero njagala sabako. Njagala sabirako Wankulu Bugingo Canaan Land. Nange mbadde awo ne mugamba tewali buzibu. Nenkubya driver namuleeta saawa zino ze ntuvudde waka saawa zino mzee. Ate bano. Basabye ngamanya gange nze Kirinya Benon. Nsabira neno ku Canaan Land naye babadde tebategerawo bulungi nze ne mbaleeta basabire wamu naawe. Gwoledde watuuka dda. Nze nsabira wano. Buulize neba nti okola biki ebirala. Mubuuze byakola ebirala ate ono. Pastor amanya gange nze Roima John mbadde awo nga mpoyemu ne bankubira akasimu jangu tugendeko ku church ne mbavuga ne tujja. Roima gwovuga bano? Yes sir. Kati wadde opoye biki? Lunaku lwa Sunday olina genda mu church? Mwana bibaawo ebyaffe eba byakutayira. Watayidde kati obadde opoye? Natayidde mbadde mpoyeemu awo. Akayimba bakayita mubire Fresh Kid. Waniko omukono bwoti mu bbango bweyagala Mukama nange. Okuvaawe nalokoka. Okuvaawe nayatula nsiba mubire. Cause I got his love now ndi mubire. DJ sound. Si. Okuvaawe nalokoka ndi mubire. Okuvaawe nayatula nsiba mubire. Cause I got his love now ndi mubire. Omukwano gwa Yesu fresh. Ndi mubire wagulu mu bbanga. Yeah. Who sits us down? Yeah. We do before you papa all the what tabu. Seta gabichi. Ono wadi. Yes, I can. Gwe kuva. Yali na pulan. Eyange ne yiyo watali we done gwe. Ngero mugezi na senga kumpi na ye. Mulinda chi abaye. Ngabikaye come up to a ye. Ngabakuzoga nyaba ye jangwa babye. See, cause I feel like I'm straight up. Zeno jendi sitting on not top. Cause I'm with the all in my top. Waniko mukono wote kwe. Okuvaawe na lokoka ndi mubide. Okuvaawe na yatula. See, cause I got his love now.
omukwano gwa Yesu sibawulire okuvaawe nalokoka okuvaawe nayatula cause I got his love now fresh tugende ndimubile waggulu mu bbanga anjagala gwejobonsanga towakana zenobamba kenga nedunda eno gye nasenga mubire tubayo nga tujoga abalabe mwetemunkanga yo mpozi mugezeeko kulwa mukaga yesande kaboni bera mu bbanga nesegwanga nanyini sina mawanga twetonkanga ono mwetaago mukulu obayanga towakana ono yabasinga cause I feel like I'm free up zino jendi sirina not up cause I'm with the all in my top waliko mukono wote okuvaawe nalokoka okuvaawe nayatula cause I got his love now omukwano gwa Yesu okuvaawe nalokoka okuvaawe nayatula cause I got his love now omukwano gwa Yesu fresh ngabinyonyi waggulu mu bbanga tweyagala tukireko na mukaga high up like a rasta fresh kid katifusa pasta don't mind just join us tuchikuba tunyumire mpa space kafyo stani na kugamba tomuwa chance vayeyo bukamweyo basi baliwo bali mubire nga bana ba Yesu waniko mukono boti mukama fenage na tutwala mubire akayimba bakaita mubire gwe ndi mubire gwe ndi mubire nze no gwe ndi mubire nze no ndi mubire pulo nze tweyanza nnyo tweyanzege mwena bali mbiro muwanike emikono njagala tukayimbe mu ffenna wangamba nti nno okuvaawe nalokoka gwe ngoddamu ndi mubire tunayimba okuvaawe nalokoka okuvaawe nayatula cause I got his love now omukwano gwa Yesu gusuza mbire straight up bakadde mugumu mukayige mukadde mukalamba bajiddemu straight DJ baliwo bali mubire waniko mukono bwoti one time bajise Canaan land fresh are you ready for this one waniko mukono bwoti waniko mukono bwoti are you ready let's go 1 2 3 okuvaawe nalokoka okuvaawe nayatula cause I got this love now omukwano gwa Yesu okuvaawe nalokoka muja tuzine mufena ndimubire okuvaawe nalokoka mulira kwe straight up after lockdown we come up and we bow down for the mic up who sees us down we do it for you papa only what do it seta gabichani yes wali yes iconi kuba yali na pulani eyange neyiyo wajingero mugezi nasenga kumpi naye waggulu mubire mulinda ki ngabikaye ngabakuzaganya baye cyangwa babye gwe cause I feel like I'm fit up zino jendi sirina not up fresh muyemba nafe tugende okuvaawe nalokoka okuvaawe nayatula cause I got this love now omukwano gwa Yesu okuvaawe nalokoka okuvaawe nayatula tugende fresh ndimubile waggulu mu bbanga anjagala gwejobonsanga tewakana nze nomamba kenga nedunda eno gye nasenga mubire tubayo nga tujoga abalabe mwetemunkanga kozi mugezeeko kulwa mukaga naye sande kawolibera mu bbanga nesegwanga nanyini sina mawanga bigi bbanga gwetwakanga ono mwetaago mukulu obayanga abalokole nga sibalaba mwaliko omukono bamuti mu bbanga cause I feel like I'm fit up zino jendi sirina not up tuyembe fena tugambe okuvaawe nalokoka okuvaawe nayatula cause I got this love now omukwano gwa Yesu okuvaawe nalokoka okuvaawe nayatula cause I got this love now omukwano gwa Yesu
gwe toyagala tukirako na munkanga high up like a rasta gwe don't mind just join us stani na kugamba tomuwa chance baliwa bali mubire baliwa bali mubire mbalabeko waliko mukono boti mubanga fresh kid ali mubire nawe oli mubire mu linnya lya Yesu embera yonna ejjaterera lwaki ndi mubire tuli mubire tweyanzanye musumba Fresh Kid yes sir a premier inze oluyimba lwe wano ku Canaan Land olunaku olwaleero era eno bbanga kubira Yesu engaleza zikubire waggulu zinoge Mukama akuwa omukisa katukusabire ekipa yange y'amafuta mwagitaddewa ono mwana yeetaagako ekisa bane mukubire Mukama engalo ez'amaanyi muleete amafuta tusabire abaana bano ekirabo kyabwe kibeere nga kinywera eba otunula Fresh Kid gye yava gaali magumba makalu Mukama gaakoze eki gaawadde obulamu wavaayo ono tugenda olaba ne taata naye avuddewo ne wajjayo n'abakadde abo nabo ne beekazaakaza naye nga Mukama yakwata Fresh Kid gwe yagguzaawo olungi wasubiddwa amafuta g'abaana abaddeyo ku ssomero jjo Katonda affe omulungi gana amafuta nga kukwasiza aga olive oil gapakiremu amaanyi go Bayibuli yetugamba nti ekirabo ky'omuntu kimuseguliza ono omwana akaakati akutta emyaka tegiweze 5 ng'ekirabo akyakinywezezza tusaba akule nakyo avubuke nakyo agraduatinge nakyo akule nakyo era akaddiwe nakyo era enzigi zimuggulire asazeewo atandika okuyimbira si lwe luyimba oluba lusembayo wadde nga lwe lusoose akuyimbira ennyimba endala nnyingi gospel yeba emutambuza amawanga mu linnya lya Yesu fukamira tusabe fukamira okugulu kulwadde kulamu kale Katonda akuteekeko ekisa mu linnya lya Yesu Mukama kole bulungi kusabidde amafuta ago g'olaba gagguliddewo abantu bangi enzigi Katonda akuteekeko ekisa ekirabo kyo kyeyongere mukwatagane tuwabanga ekibayimiriza osomoveemu omuntu gwe balyogerako bangi baali balowooza tojja kusoma tojja kukola otya naye osobodde byonna okubikwasaganya ate n'osoma bulungi era n'oyimba bulungi kati oyimbira Mukama omwoyo wa Mukama akugweko oluvannyuma lw'amafuta gano okuba ennyimba ezikyusa abaana abato bonna ne baagala Yesu amiina driver aliwo yabadde apoye jangu fukamira temujja kusigala mujje mwena ababadde ku tiimu mujje Katonda akuteekeko ekiswa yongera okugulirawo enzigi jako enkofiira Mukama akuteekeko ekisa yongera okugulirawo enzigi Mukama akuteekeko ekisa yongera okugulirawo enzigi muli baana bato mwenna temufukamiridde nze mufukamiridde Mukama ntandikira kugwe nga nsitula toddanga wansi mu linnya lya Yesu tandike kugenda bugenzi waggulu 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 mu linnya lya Yesu mugeesiige ganywere bulungi ku mutwe lyogera byonna byoyagala mude wali mwetuulire ogeesiige osabe byonna byoyagala nga ogabunyiza omukono gwonna mutwe gwonna mu linnya lya Yesu amiina Fresh Kid mukubireko mu ngalo ne tiimu ye